Nsawadija. Assalamu alaikum warahmatullah. Kyagulanyi nga tannasimbula mu maka ge Magere okwolekera Mukono gy'abadde alina okukuyega olwaleero, asoose kuwa abawagizi be bubaka bw'olutalo lwe balimu. Batukyokooza nnyo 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 okulaba nga batujjako ekikyamu, tugende maaso nga tuli disciplined, ffe tukole ekituufu. Kyokka agenze okufuluma yeekanze bawagizi obwedda abamulindiridde ebweru w'ekikomera ky'ennyumba ye. Bano batandise okutambula naye okwolekera gy'abadde alina okuwenjeza akalulu. Ne poliisi naye ebadde ebalindiridde era ku nkulungo y'ekira weebasaliddeko ng'ekozesa omukka ogubalagala. Poliisi erabye ttiyaggaasi tabanoga bulungi n'egattako okubafuuyira amazzi agasiiwa. Kyokka era kuno kubadde kusiiwa nsaano ku mazzi olw'abantu ate ababadde beeyongera obungi ne poliisi nayo n'eyongeramu ekirungo n'eva mu kubafuuyira obufuuyiza amazzi n'etandika kubafukirira mafukirire okukira ku nkuba. Kyagulanyi atuuse Essonde, poliisi n'emujja ku luguudo lwa koolansi n'emuzza ku lw'ettaka e Kiwanga. Kyokka n'eno nayo poliisi egenze ekuba omukka ogubalagala mu bantu. Wabaddewo ab'ekitongole ky'amasannyalaze ababadde bagakanika waggulu ku bikondo abalinga abalaze obuwagizi, poliisi nabo n'ebaweereza ttiyaggaasi ekitabudde bannaabwe. Kyagulanyi abawagizi be oyinza okugamba amaanyi babadde bagajja ku ye yennyini ng'alabise ng'abagamba nti waggulu eyo waliyo Katonda nga lulikya n'abataasa okubonaabona. Oluvannyuma atuuse ku kisaawe ky'essomero li St Joseph Balikuddembe Kanadda wakati mu nnamungi w'omuntu era ng'ayaniriziddwa abakulembeze b'omu kitundu kino. Omubaka w'ekitundu kino Betty Nambooze atangaazizza ku byamwogerwako nga nga Pulezidenti Museveni ali mu kitundu kino nti ye yamujjanjaba olw'ebyo ebyamutuusibwako mu Paalamenti bwe baali bawakanya eky'okukyusa ssemateeka okuggyawo ekkomo ku myaka gy'omukulembeze w'eggwanga. Mukama wange nga bw'ozira ogirabira ku biwundu, obusajja waali bunzise mukama wange, era nkwebaza nti bwe nali mu ddwaliro ewala wajja n'ondaba, naye bazze wano ne batuwemula. Ne wabaawo omukazi omu atatya n'agamba nti nze Nambooze nfukamire neebaze kaggwa ensonyi eyankutula omugongo, tekiriba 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 tekiribaawo. Kyagulanyi nga bw'abadde akola mu bitundu gy'ayitidde, abawagizi be asooka kubayimbiramu buyimba omuli n'obwo obubazzaamu amaanyi ku mbeera gye balimu. Bw'atyo asiimye omubaka Betty Nambooze olw'obuvumu okusigala ng'akyayimiridde ku mazima n'atava ku mugendo nga banne abalala. Nambooze bwe twali tuyingira mu nsonga zino yalina abantu bangi be twalabirangako, mwabamanya, mubamanyi bonna. Museveni agenze abagula. Nambooze weebale mukazi gwe, weebale butatunda ggwanga lyo. Abawagizi be abakalaatidde ku ebyo poliisi byebayisizzaamu obutatendewalirwa kugwa mu katego k'okubatuusaako obulabe. Bannange mukuumye emirembe, njagala okubasaba mukole bwe muti bannamukono, ne bwe babakyokooza mumpulira bulungi, ne bwe babakyokooza mugambe aa ffe tulinda lwakuna. Kyagulanyi yeeyongeddeyo e Mukono South naye abunyiseeyo enjiri y'enkyukakyuka era ayise ku luguudo lw'e Namiryango. Mu lugendo waliwo ab'ebidduka abamu obwedda abasindana ne poliisi mu ngeri y'okweraga ekiruyi. Kyokka wadde poliisi egezezaako okubazinduukiriza bagyemuluddeko. Mu ggombolola y'e Nakisunga bano poliisi ebalukidde olukwe olwokubiri olw'okubakwata era ababadde mu mmotoka n'omuvuzi waayo bagidduseemu ne bagirekawo. Kyagulanyi nga yeeyongeddeyo ku luguudo lw'e Katosi, poliisi ebadde ekyamutambuliza mu ttiya ggaasi okutuuka e Nsanja we bamuzzizza ku lw'ettaka. Wadde ng'abawagizi be bayisiddwa mu mbeera eno, bangi balemeddeko okutuuka ku kisaawe mu ggombolola y'e Mpata wakubye olukuŋŋaana lwe olwokubiri. Wano ayaniriziddwa bannakibiina kye ab'omu kitundu kino. Akulira oludda oluvuganya mu palamenti Joel Ssennyonyi nga tannayita mukama we asoose kubuulira bantu ba wano ku kusalawo kwe baakoze oluvannyuma lw'okusazaamu eyali abakwatidde bendera ku ky'omubaka wa Busiro East. Naye omukulembeze waffe Walukagga yagambye nti awakula ennume tewakula emu, era yatugambye nti nyinayo kyali wange eyo bulijjo tukolagana bulungi munnankyukakyuka munnaffe memba munnaffe Honorable Magoola Emmanuel, era kaakati awo tusonga. Kyagulanyi abawagizi be ababuulidde lwaki yasazeewo okusazaamu enkuŋŋaana ze mu bitundu byonna ebirala adde mu bitundu by'e Mukono gy'ataasobola kutuuka. Natana bagamba nti Kyagulanyi tazze eno kubanga tazze taagala kuwagira Maseruka, era nze nkolagana ne Kyagulanyi. Nagambirawo Ssaabawandiisi Lubongoya ne mugamba Lubongoya, Lubongoya kyusa pulogulaamu yonna yonna gye mbadde ngenda okugenda. Saagala okulonda kutuuke nga sigenze Mukono municipality, nga sigenze Mukono. Kyagulanyi ng'adda ewaka we, poliisi erabika waliwo ttiyaggaasi eyafisse gw'ebadde teyagala kuzzaayo ng'ono egenze emukuba mu kkubo. Bw'erabye nga Kyagulanyi agenda kuyingira mu kibuga Mukono n'abawagizi be nga bamulemeddeko n'ebasalako n'etaako mmotoka ya Kyagulanyi yokka, abalala abaagadde okulemerako kibooko n'enyooka. Kyagulanyi olunaku olw'enkya ali mu bitundu by'e Busiro South ne North. Andrew Kaggwa, Agafeeyo, Mukono.